Nzaba so Emmanuel mujye bari ko giye mukwasaganya katusubire muri bulungi nyo. Amugamba ki buli omu osinzira okulaba lifestyle we bali akadde kootuwa okola kyamaanyi. Agamba ki omukulu Wodero Chris oli Canada nkutumide ne nkulamusaako n'omukyala Rose Gamyansa nawe oli Canada we bali kubeerayo. Yes, ne omukyala Karahule Rose oli otyakyala. Bagamba oli otya wasiba otoli kulungi. Oli Michigan nawe nkutumide. Then nabala mwena abatugoberera mukola kyamaanyi. Mr. Yisi Masembiro nawe nkulamusiza. Mwe bali kubeerayo. Ni mkono wange Dr. Solomon oli Sweden. Kati Eddie Kenzo twayogedde kwano ku mboozi. Mwazitegedde. Eddie Kenzo yagenze n'atugamba wano nti ndoza yadde egasse mu challenge. In fact nange nakirozaako nti yabadde mulwaliro naye. Of course muntu wamwe twadde okuwa bulebe kiba kimukutteko. Yagenze n'atugamba nti tajja kufa njala. Alina Western Union amuweereze. Kenzo amwe motoka. Nenga yi Kenzo obadde ki. Jukile wade trend naku zino, ngulia agamba inayo kaunga ajemwe TV, oba inayo kaunga ajemwe ufa, ina, you know, juzi mauli yako no mchala, ilana uwe yaka posting wakari uko Facebook, umemo wele yako ni muza nyikidiza, landlord inga asaba umpangi sawe, ya munga mganda wango inayo ko kumuchere, osulemu paka December, tulimbua kusatu, na inga kiri umuchere emu, landlord ya kena jwe, kuwa muza janyumba, jisulemu paka December, kuwa umye ndi ya, sikuwa mchere mkuwa, vijanjalo na kaunga. Kwa hiyo okay, kari kasi ndiko mchana. Kakati, Kenzo watu ya tugambi. Na ye, which some of us thought it was a joke, of course. Na ye, vudu na chitangaza vunji nyo, na tugamba bwati. Kenzo atugambi timbaramu siza bantu bange, yesterday nakoze posti saying, nti, ani aina Western Union muwe motoka yange. Bambi, nabade nsaga, bulijo, ndaba abantu basaga wano ku Facebook saying ani aina akawunga muwe TV yange. Nga just comedy. Na ye, joke yange abantu bachitute serious. I wasn't serious at all. That joke, that was just a joke. Ekifana nche nako siza, chabade sad, but it doesn't mean that I was sad. Kenzo alimukola disclaimer. Na gamanti, as you can see, these other pictures below I took yesterday. I'm not happy to be in a foreign country, land and spend a lot. But still, since akusaba abantu sente ku Facebook, I'm not doing bad. Nagamba I'm sorry, eri amwenabe kya isizo bubi, but I was joking. Thank God and God bless you all. Mbagala nyo, era mbasabira nyo. Nsigadde nga yenze musuza Eddie. Eno mu Ivory Coast kataki agamba nti zewese gukuwa. Agamba za Ivory Coast kakati nze mbuuza nti mbawe ku mawulire agafe eno oba ntuleko wansi tebabuuza ebibuze munju ate ne banne kwasa. Said Kenzo. Yoyo Kenzo mtabani wa mwe ndoza mu bitiketi ne wesi bidam biwade bya rufuti futi no ruzungu mulumanyi mulusinga no dunsinga omukulu agamba nti tali bubi ali okay kabadi just ka challenge agane yebo wana yagala ajirenga bapesa pesa. Era bwati onagamba nti taina buzibu. Yali nigina tegedde koti ensonga ze omukulembeze yazikozeeko. Mbu bawadde bala mu akasente akawereze Kenzo. Mbu. So bwe gutebe guli so tali bubi nnyo briefly. Kenzo jiro ubirayo. Bobo funye ku update. So zituwewe kumpola mpola. Nze waso Emmanuel. Mbubo linyo kuwanga mtu kubeza.